Bampita Dr. Kansi waliro de magezi musibye mutabatabani bange ne bawala bange bana banga bobu wala gamazima mufune ku mufunza mutaniko kubera nga mufunza emana zammwe ogenda ne wepikira emana y'omukazi gamazima ogendo giyingira nga gamazima olinganga agenda mu kiyanja kya Nalubale Aunt Lake Victoria nga wena wena ogwamu bugwe nga kyona kyafuuka kibensen nga gamazima kigazi okwekutula ne webuuza kinunze munafu obanze mutono nnyo naye nga gamazima kibensen nga gamazima teyeefunza nange tufune kumufunza tulabenga tusobola okubera nga tufunza emana zaffe nolani kokugamba tino gamazima oba n'ebinege mbiyingize mu buyingize naye nga gamazima te wono obuyingiza byo ekyeki nasigala nga kikuba amatali oba nga kikuba engoma mwana wa mama kye ebinege biina sigala bweru nga bikuba amatali nga bitandise kuba amatali naye bannange tufune kumufunza buli wono ofunze emana yo mwana wa mama emana embolo egenda kuwomera obwe kutulobere nga bakozi nanga gomazima owomera obwe kutula waliwo eddagala lisobola okubera nga ofunza mwana wa mama era ntundira ddala eddagala eryefunza naye osobola okufuna kamuko weewumbeko wonofuna kamuko weewumbeko mwana wa mama gattamu kamunye onogatamu kamunye gattamu ekibwankulata onogatamu ekipwankulata mwana wange bisekule bifuuke powder webina amala ofuuka powder mwana wa mama woba tusobodde bisekula kufuuka powder mwana wa mama asobola okubifumba agamazzi gomaze ofumbamu goyina okunaabamu woba obifudde powder mwana wa mama era oyina okubeera nga obifumba wona omala obifumba linda byemala okukakana bibeere nga birekerawo okwokya tandika okubeera ng'onaabayo mwana wa mama ogenda kufunda omusajja akozine nga gamazima onyumirwa ng'onyumirwa nnyo era bannange mmwe banneekolera yange obanga mwe musigalanje ngamba bamalaya mwe kwata nyoka mufunza muberenga musobola okwata kamuko weumbe ko genata niko kubera ngo ufunda nawo mufumbo nawo yazala nawo gwe bazinazina ennyo we kwata kamuko weumbe ko mana wa mama genata niko kufundira ddala ntunde ddagala lya mazige chichala amazige chichala gali permanently toyina kubera addicted ku ddagala toyina kubera nga bulikasero nyo ddagala oyina kulinywa omurundi gumo permanently medicine banji muguze ddagala mu bakojja banji muguze eddagala mu basenga banji muguze eddagala mu badokita naye ne ligano bakolera olina ku n'omugamba tino gamazima eddagala lyowampadde gamazima lyaganye okunkolera gamazima lyaganidde ddala okunkolera safu nnyo wadde enjawulo ata niko kubeera nga gamba oba oli ku family planning oba walwala sirimu mwana wa mama eddagala lyange teririiko oba omira family planning mira family planning zo tandika okubeera ng'omira family planning by'okuba wabimiraamira dda naye eddagala lyange ne w'obeera oli ku family planning ennaku bbiri amazzi gaba gatandise okujja ennaku bbiri amazzi gaba gatandise okujja kye bayita result olinywera ennaku nga mwenda bw'oba ng'onywa trace emirundi ebiri buli lunaku bw'oba ng'onywa omulundi gumu ziba weeks bbiri olina oddinywera oliveeko otandika kubeera ng'oyiwa buyiye kye bayita liodi ng'oyiwa buyiye mazzi n'owoobeera ng'owalwala sirimu ng'oli ku mpekeza sirimu mwana wa maama amazzi ogenda gafuna n'owoobeera ng'oli ku family planning mwana wa maama amazzi ogenda gafuna munnaku bbiri ebyebagamba tino oba oli ku family planning wobeera ku family planning tosobola funa mazzi ga kikyala otya gwe toli mukazi nze wange siremererwangako era sisobola kulemererwa ne wobeera ng'oli ku family planning amazzi olina okugafuna lwampaka munnaku bbiri ngaba ennaku bbiri amazzi oba wagafunyefunye dda ng'omusajja akuzina buzinyi nga gamazima osereza busereza osereza busereze ng'omusajja akuzina onyumirwa ng'emmana ebuguma ng'emmana ebuguma ebyo babagamba tino obeera ng'omire empeke za sirimu tosobola kubeera ng'ofuna amazzi otya kudiruki olina okuba n'amazzi omukazi yenna alina okuba n'amazzi buli wona obeera nga tolina amazzi mwana wa mama omusajja n'akuzina ogenda kubeera ofuna obulumi kyekyensonga lwaki mubuza appetite n'obuuza appetite y'okuzina n'ogamba gamazima nsagala kunzina naye nga ekikubuuza appetite y'okuzina tolina amazzi kati omusajja wanaakuzina gamazima ogenda kunubula zubula y'omusajja ogenda kuba nawe tonyumirwa ogenda kufuna amawa mu mbugo funa amazzi agali permanently oganywera ennaku mwenda bw'oba oganywedde trice oba ennaku oba emirundi ebiri olunaku oganywera ennaku mwenda bw'oba ng'oganywedde omulundi gumu oyinza oganywera weeks bbiri n'obeera permanently ng'amazzi weegali niwe oba ng'olina ndwadde za kikaba eddagala lino tuteekamu endwadde ze erirongoosa endwadde z'ekikaba oba ezijjanjaba endwadde z'ekikaba tuteekamu eddagala eryoza family planning mu mubiri n'obeera nga family planning ekenderamuko
kulumulimu eddagala liyitekamu era njja kujja ndiba message eddagala lisobola okubeera nga libayambako ne mubanga mwozaamu family planning mu mubiri oba ne likendeeza eddagala lino nnaku bbiri nawe omusajja gamazima ng'ofuluta bufuluusi abasajja ebiseera ebisinga bayina ekirwadde kya sex timing okubeera nga bamala mangu nga ye wayingirayo gamazima asamulira mu bisambi mwana wa mama ennaku bbiri nina kye bayita long lasting in pussy okulwawo nga tonnaba kusammula naye ng'okyali mu kigambo kya fuudu njagala ozine fuudu njagala weriire fuudu olye fuudu olye fuudu paka woolya tino gamazima okkuse otandika okubeera ng'osammula kye bayita okulwawo sex timing njya gikukwatira njikukwatire ogamba akasajja kankwatira sex timing sikyamala mangu munaku bbiri amazzi ogenda kubeera ng'ozina omukazi nga tomala mangu abakazi baakoowa ebintu by'okubeera nga obayimisizza naye ogenda okuyingira n'osammula notandika n'okwesekerera nogamba gamazima nsammudde leero mangu naye ate luli nasammula mangu eno situnda vayagula situnda vayagula ntunda ddagala ganda ddagala lino eryaffe ery'ekinnansi munaku bbiri oba ofunye results gwayagala okufunda ng'emmanayo gamazima nnene omusajja waayingira yeryanga leka ekyoga gamazima egenda kufunda agambe gamazima nagudde ku mbeerera naye nga guweefunda nga wafunza bufunzi mabeere gaagwa gafuuka sapatu galina okuddawo mwana wa maama eddagala lyakabina weriri obeere ng'opaapaza bupaapaza feesi yo webeera nga tenyirira bulungi tusobola okugifuula baby feesi ng'eyakansiwa nobeera nga wena wena olinga nga baby feesi wena ka baby feesi ko nga wena wena otirirya butirirya oba onfuna tolina appetite eddagala lya appetite weriri nalyo lya nnaku bbiri oba otandisa okubeera ng'olina oluyimu ngeri oyo yakaboozi abakazi bangi bwe bazaala batandika okubeera nga baluuzi nga kye bayita sex appetite nga tayagala bintu bya muzina nalyo weriri mwana wa maama ntunda eddagala kiri nti bedroom issues zonna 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 bedroom issues ebizibu by'ekisenge era wenkuwa ennaku zeezo nze ngaba ennaku ba mu bino bye babaguza ebidagaladagala olinagenda naguza ekidagaladagala nawuddamu n'omukubira essimu n'omugagamazima wanguza eddagala naye eddagala ly'amazzi nga terikola nakugamba oba oli ku famire oba walwala sirimu oli kugunda eddagala eyo terikola ng'olina kandida ku ddiru ki olina okufuna amazzi ago kennyini woba nga wasasulira amazzi ogenda gafuna munnaku bbiri munnaku bbiri ng'obuliri otobya butobya amannya bampita Dr. Kansi wali loaded mu magezi osobola okunnoonyaako enamba zange zitambulirako ku vidiyo za YouTube kuno osobola okunnoonyaako ku WhatsApp oba okunkubira essimu oba okujja mu inibokisi yange nungamba kansiwa kino kye kizibu kyange nze sipositinga bizibu by'abalwadde bange era betunyumizza naawe bikoma ku nze naawe kuba sibisomesa biba bizibu byo nga nze nina kubeera nga mbigonjoola sisobola kujja ne nkupositinga ne ngamba ono yafuna results ono ewange tebinkolere ebyo tebinkolere byaba abantu abanoonya obunoonyi abanoonya bunoonyi bakasoma nga babafumba bufumbi nze wenkugamba nkuwa ennaku bbiri ziba bbiri wenkugamba nkuwadde wiiki eba wiiki oba nfunye eba wiiki eyo wiiki maya tino ogenda funiramu kyoyagala mirako eri wakansiwa njagala bibasiwe bibeere nga bibasiwa busiyi mutandike okubeera nga mwezi na lwaki omusajja tumuwaako lwaki gw'omusajja toyagala kuzina mukazi wo jangu nkutereeze kansiwa bintu byakwezina bwezinya nti biba byatusiwa busiyi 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 ng'eno wetunyumirwa n'owoogenda ku webusayiti nonoonyayo www.kansiwa.com gwewamutemekano gwewebusayiti n'oteekamu contact us n'ogenda n'owandika meseji yo nja kugifuna bulungi era nja kuddamu bulungi amanya bampita Dr. Kansiwa mu magezi osobola subscribinga channel yange eno.